kumiliyoni mukaga tusimba emiti egivaamu buliti oba embaawo nga buli eka ku myaka 8-10 esobola okutuwa obukadde 3-6. Ku miliyoni 5-3.5 tusobola okufuna mu eka small poles emiti gine gizimba egiwanirira kalina n'ebirala okusereka myaka 2-3 tufuna obukadde 6-3. Then emyaka egiddako seasons buli mwaka tukungula obukadde 12-6 kubanga emiti gidabulinga wetutemye ogumu waddawo 2 era ne tutambira mu layini eyo okumala emyaka 50. Noolwekyo obwo bwe bufu bwe tuzze tunyonyoleramu bangafi eri munanga yakampuliriza naawe azze ng'otugoberera era chapchap omuntu oyo agamba nti ekyo sisobola kukyekolera lwaki nina kujja mu bangafi agroforestry nina akataka kange ekemu eka 2 webale nnyo ssebo tawuliranga na ku bangafi agroforestry naye ate alina ekirowoozo ky'okubanga ayingira projekiti ey'okusimba emiti ayinayo eka yemu 2 era abo mbafunye bangi ngaabagamba nekakatize oba ayina newabadde planning okugulako wali eyo obuswa bulongo ateekewo okuko emiti kayeeka nga kamu ngeri ngeyo weewaawo field industry y'emiti ekolebwa ebintu 2 bubanguli bwa kugifuna that is on a commercial scale ekisooka kwe kuba n'emiti mu bungi having trees in bulk ekyokubiri kwe kuba ne consistency of supply oba okuba n'obusobozi obugabirira bw'onaatunze emiti okumala akabanga akawerako oli bw'ajja ku nnimiro ye y'emiti katukakuwa ekyokulabirako singa osanzwe olina contract ya kutwala emiti gy'amasannyalaze naye nga buli mwaka ayagala emiti at least 10 najja nakutuukako ku eka y'emu erinamu emiti 6 kitegeeza bw'anaasala emiti egyo 6 n'agitwala omwaka ogujja akyetaaga emiti so nga te mu eka yo emu 2 bw'atemyemu emiti sizoni eyo omwaka ogujja tasobola kujja kimawo miti kubanga ne bempye bagamba nti egyo mitono nnyo twagala kutandikira ku miti 15 egyo giteme ogivuga ogireete wano tugikebere bwe tuba tugyetaaze tusasule era yensonga lwaki abantu basimbye emiti ne tebafunye ssente kubanga talina miti mu bungi talina miti kika kituufu ate talina consistency of supply kati ffe lwaki wandize n'okolagana naffe lwa nsonga 2 nti ffe tuba nga tutegeka emiti gino market segment yaffe it's not a local market tutekera tekera east and central african region ye market yaffe abantu abatwala emiti mu bungi kubanga singola tena atwala emiti emitwalo 20 the acres 10 abera guaranteed nti n'omwaka ogujja acres 10 ez'emiti agenda kuzitwala kubanga enkola yaffe tusimba emiti egirina canopies ez'enjawulo kyengamba tuyina emiti emikulu tuyina egiddako egiddako negiteekebwateekebwa okusimbibwa kitegeeza iti ya in ya out tusobola okusapulayinga emiti buli mwaka buli mwaka buli mwaka era mu layini eyo akatale kafurede weekali akategeke naye twakugamba nti obanga naawe olina akatale akako tetukukugira oleeta ne tutunda naye ffe tukulaze nti amaanyi gaffe gali mu kuba tusimbye emiti ekika ekituufu that's number 1 tusimbye emiti mu bungi number 2-3 tusobola okusapulayinga emiti gino kyekimu ku kyatukozesa emyaka 50 era omu yali ambuuza emyaka 50 is the minimum time abamu ku bantu abatwala emiti mu bungi gye baagala okuba nga basapulayinga kisinga otandisa okumuwa emiti are you having the capacity na supplying okumala emyaka 50 yensonga lwaki tugamba nti naffe at least soka tukolagana emyaka 50 obeere ng'ofuna ensimbi eziri solid ate nga naffe akatale tusobodoka owuninga sebo bangafi tukola bwe tutyo wiiki ewedde ne wiiki eziyise emabega tuzze twogera lwaki wandibadde ojja okolagana naffe nzize embalaga ne mbanyonnyola nti mu Uganda the biggest challenge we have okuba nti twasigirwamu empisa ey'omukoloniyo ey'okubeera nti tutambulira mu buufu obw'employment nabuuza ekibuuzo era nempa n'okulabula wiiki ewedde
iti wabela ngoli mkukolo uralelo. Nagamba wata wampliliza. Bwela ngo susi zile miaka makumi ya abidi. 20 years. Ngoli mwemployment. Ngokoze sebwa. Nabanyo nyolantyo ino buzibu. Elane ngambo mtu wampliliza uralelo. Tibwela ngoli mu miaka kumi. Miaka munana ngoli kumulimu. Ngato ina teka teka mumi ya ketani jidako okulaba ngonyuko muli mungu. Na uliko vizimu. Yesu karati naleta ni ngamba. Inti musisti mje tukolela mumu Uganda lelo. Badendo kena nyeri yaba sajia na ele lelo. Olo kusaba kwa wanji watu wanji wazeni wangi ngamba wewa lukutunyo nyola. Na inda kena nyeri ya wejo mchala amplirizo la lelo. Ngokoze sebwa. Wafuluma university, bakade wane wakuwelela, nofu no umulimu. Na yesi jepitambuliramu, bovela ngo ukula, oinoku ingilo bufumbo. Katinyokela nao mchala mplirizo rwa lelo, bovela nga watandiko bufumbo vo, oline muami wo, muzade ya abana, obaba bili, obaba sabi. Nero kubanga wasoma. Watani kugendo kukola. Echitali chibi. Nena bagamba. Itechimu kubisi nzo kono na. Enkola ye vitu ya femu Afrika. Ye industrial age. Ya tui ingilamu. Nazi kunongo mchala taina kuteke. Taina kubanga wakola. Omchala, obuvuna nzibwa, bwalinga bwakula bidira waka, bwalinga wakula bidira famile, nokula bidira abana, bemuzade. Na yore mbeleze chuka chuka, nevye mfune vizde vigenda nga vichuka chuka. Omchala, atandi sokubanga agenda, akole anonye simbi. Na emu kuno nye simbi, njagala webu zeivu zomini. Ozade abana wa basatu. Bali mupitu. Wala bali mkindagaten. Wala bali mupisili pifo. Nembi sela wa bazali de. Okela kumacha sawa kuminemu. Nofluma no gendo kule. Nomwa minakela sawa kuminemu. Nena fluma agenda kule. Kakati huyo kulungu dotambu de. Omaze miaka musanvu, miaka kumi, mumbeleyo. Abana boza de. Tivaina kande kawabelako nawe nga mama. Kubango kela kumacha, ofuru marwagulu. Obuzi huu nubge na kuja. Itesimbi zononya. Wakubango likumulimu. Okoze sebuwa. Na kukama nabona zinonyoti akili za gana. Togenda kuzifuna. Kumanga nabanyo nila nemba gamba. Okoze sebuwa simulimu. Okoze sebuwa buvela budu. Okoze sebuwa it is rendering a service. Siku gaga wala. Ilana bagamba okoze sebuwa. Oyamba kwa mtu ya teka wo mulimu agaga wale. Igwa akola, oba akoze sebuwa, nga you are used as the vessel. Filosofa yo koze sebuwa, abata jimani, elibu eti. Tigwa akoze sebuwa, oina kene nurabu kene nuzi skills zizo zolina, obukugu vo, no kumanya ako. You work to survive, the boss works to get rich. Katubwela nga toi na plan. Eteka omu limu go. Bobango maze miaka. Ejisoba mkumi. Ngoweleza buweleza. Olimu chala. Ozada abana. Toba wade visela biabwe. Toba bulilide. Abana bakula.
Abaganda bagira ne bagamba ati akacha bamera uka uka gorola kagenda kumenyeka bumenyi. Ogenda kwejusa mu myaka 15 okuvakati. Ngabana babo wala bozadde be bantu batagasa mu society. Ngabana babo bulenzi bozadde be bas be banyube njaga be bantu batali productive rachi. Kubanga we kumira mu mbera yobuddu. One ensimbi tozifunyi. Tu abana tibabadde na budde kubalabirira. Ekitegeeza tyogenda kukaddiwa nga you simply been working to survive. Okola bukozi kubeerawo. Okola bukozi kufuna ensimbi zikuliisa, ensimbi zikuwerereza abaana bo, naye nga togagawadde, in other words, otaddewo asset name. Ekyokubiri nga n'amakaago ge maka agategombesa mu kitundu. Omukyala ampuliriza olwaleero. Njagala kuleta kulabula. Bino teri agenda kubikugamba. Bosi wo tajja kubikugamba. Kubanga alina kyakwagalamu. Bw'obanga alina emyaka 10. Ng'obadde owereza emyaka 10. Nyabo nawe sebo teekateeka assets. Ensimbi z'okuŋŋaanyiza kazikuyambeko okuteekateeka omulimu ogugwo. Buli lw'otateekateeka mulimu gugwo, ogenda kaddiira naye nga tolina mulimu. Ogenda kukaddiwa naye nga tolina kivaamu nsimbi. Nabagamba okozesebwa kiriŋŋango oli akwata kabobogamu n'akanunamu sukaali. Naye nga takanunyeemu sukaali lwakubanga akaagala naye kukaggyamu mugaso gwako. Akakadde akamu k'ofuna ku mulimu, obukadde obubiri 500 oba 70. Bosi wo ezikuwa tazikuwa kubanga akwagala nnyo. Tazikuwa kubanga oba muganda wo nedda takumanyi. Ekizimukuweesa kubanga alina okukenenulamu obwongo bwo, okukenenulamu okutegeerako ne skills zo. Nabagamba nti okuteekateeka by the mere fact kino nze nkibagamba okubeera nti gwe alina omulimu ogwo gw'olimu olwaleero. Kitegeeza olina obusobozi obuteekawo omulimu ogugwo. Mwali bangi abasaba omulimu naye kubanga gwe wakwalifayinga n'ogufuna, kitegeeza olina obusobozi. Lwaki omala emyaka emirala 10 n'oweza emyaka 20 ng'okyaweereza ku mulimu ogw'omulala? Ani yakugamba nti gwe tolina busobozi butandikawo omulimu ogugwo mu bukugu bwo bw'olina? To make matters worse, gwe bw'olowooza nti bw'oweereza emyaka 10 n'okuŋŋanya experience, bakama bo ne bakwongera amadaala oba ne bakwongera ku nsimbi ze bakuwa, gw'oyinza okulowooza nti okoze nnyo, that's an achievement. Njagala okubuulira amawulire agatali malungi nti baba bakwongeddeko akatwa akagenda okukumira mu bwavu. Buli lw'ofuna promotion ku mulimu ne bakwongera ku nsimbi z'obadde ofuna, kikakasa bukakasa nti ndi mukwesimira entaana ennyongera mu bwavu. Kubanga nabagamba nti oli babanga badde akuwa kakadde kamu natandika kuwa kakadde kamu n'ekitundu, kitegeeza you must work, you must compensate for the increment on your salary, on your allowances. Kati 500 kano gakwongeddwako bw'oba ng'obadde okola ennaku 6 mu wiiki, olina okukola ennaku 7. Bw'oba obadde okola essaawa 10 mu lunaku, olina okukola essaawa zisoba mu 13. Kubanga ensimbi zo zoogeddwako. Ekibuuzo kye kino nti bonna abanga oyongedde okukolera ku nsimbi ezo
nesa wezo ogenda kusigaza budde chi obulabirire wakawo njogera nawe mchara gwe afulirizo galero gobera kato chaina na budde businza katondawo kubanga kumulimu bakugambye ntyo ino kubanga nesa bitio jukola muwiki wakati toina budde bwabana sabiti oyina okujukola kubanga bakupromoting kakati huyo kadirira ogenderera ekibuzo abaana bo banasikira mulimu gwo bobanga oli accountant bobanga oli musomesa abaana bo banasikira okusomesa obwo Oganda ukajiro kena kweze miaka asatu mwe tano, miaka na olimu kazi. Na wagama tijoko mokula, kapu niyo mwokorela, jeko mo okunonya anya na kudira mugigere. Lelo, oli wa mugaso. Lelo, oweleza, buliomua kuagala, na ye ulilize kigambo change. Encha. Olutuko olujja kutula lugamento w'Oluganda weba lukutuweleza na yosigaza emyezi mukaga onyoko omulimu guno ogenda kuddawo wano wembategeereza abampulirizo olwaleero ng'oli mu Uganda ng'oli bw'oli wa ggwanga bw'oba ng'okozesebwa my friend asuzizza emyaka 20 ng'okozesebwa I have no kind words for you. Gubango susize miaka 20. Ngokoze sebwa. Ngato ina teka teka mu miaka 5 jiddako kunyuko mulimu gwo. Oine kizibu. Wana wategereza gwali mu miaka 10, miaka 8, ngokoze sebwa, miaka 12, tegeka omulimu gwo, ngotegeka assets is never mu mulimu. Nena bagamba kubanga bakumide ku mulimu go toyina bisera toyina budde na bagamba mujje tubayambeko okutegeka fecha tuleta nga bangafi kwa kuyambe gwanga lya swe okununula abantu mu buddu batandika okukola emirimu gyabwe kakati ensimbi zenze tiniti nizokunganyiza Walu miemu, ozilete, tukutekele tekele chibida. Nga tukukuli detaka, tukutele deke miti, tujida milide, okumare miaka 15. Na wawa chokula milako, iti singale roku nganyiza milioni zo 10. Netuko simbila acres bili zoka. Eza electric poles. One, ngoine chapato mnyumba. Echo kubili, oinako nemiti. Mumiaka mkago. Uwane miyo nizisoba mvikumi vivili. In just 5 or 6 years. Kakati wabango wado koze sewa liru. Noma nyati chitufu mkoze sewa. Nye mumiaka ejidako mkaga. Nino kulita ya lingave kumulimu guno. Atente kewo omulimu ogwange. That is the plan. Etukirizi wetia. Inga walete simbizo netukutekela tekela. Nosigalango uweleza nga uweleza ujo. Botuko ngule mitiju na sizo nyesoka. Nofuna ukadevibili. Urochi watoteka omulimu ogugo. Sizo nyedako. Nofuna ukadevila la bibili. Mpozi nga wakulo gavulozi. Ne employment obe lo jiwoni. Mnota andike mnini. Ne uli lota tegeka. Uwa uogena kukadila. Bli lota chilo woza konto mli mwogo uguliko. Ne uli nafuna accident yencha. Ne bakugo wako. Ogenda kolo otia. Bli lota chitegela. Iti uogena kumuli mwogo. Abana abato. Aba pia banji bafuruma kukatale. Aba gendo kugutu alo mli mwogo. Bli lota vila woza ako. You are already satisfied with the little you have. And you are going to die in poverty and misery.
Echimu kuchono nye wana Uganda. Kwe kwa kwa kuteka u business opportunity ni alongside the minimum wage worker. Ne research has it. Iti mu Uganda, awantu watanika u business opportunity ni. Ne mu miyake esatu, ngo kanonya to ina ukalaba. Kubango nari kumulimu, akola Monday paka Monday, taina budde, kana atata uka business akali asaidi, akatademu abantu, baka tademu, tebaina mutima gwako, nga yewe yandibadena yo, nga yali yo. Kakati taina bisela, obusepe mtinti nya kute kuta utade yo, bufu de, bu business muga nyokola, kumulimu sete zili ya uzesilie, kati nomale miaka makumi ya vili ngo chakola, real. Ndakala kubategeza basebo ni banyabu. Na waka mba kutegeka, kusi ngo kole nyo, ngato ina anteka teka. Bwabango pili nizoro alelo, na waka mba, iti athleti, obo mubusi avuka longo jump. Bwabanga agenda kubuka, asinzila na lioka avuka. Eloku okusinziloko kukuditamininga how far jagendo kugwa. Kakati chechimu, na wamplirizo lalero, ngokoze sebwa. Oino okusinzila woli, obuke, ogende kudale lidako. Na ye point elinti, are you ready to set off? Are you ready to shift from employment to self-employment? Do you have a strategy for it? Owe so jita mu mulambalo. Olukede rovala. Mbategeza. Mbasewa neba nyabu awa mpilidigo rale. Mtegeza avana wapia wakata nikokola. Mtegeza avafumbo avaka ingile mfumbo kwa mwono. Mwakatali kwa mfumbo mine miyake vili mfumbo esatu ena mucha ino mzigo gogo gole. But reality will kick in after 10 years nga mucha ali mzigo gogo. Mwemba nga temuina anteka teka. Norecho mbakubiliza. Akadeka nkatela kubela katonu. Na ye wike ja tukena kubanga tuonge lako. Wike ja jagala njogele eligo mfumbo. Amplirizo lwa lero. Nga waka ingiro mfumbo go. Wakata ndiko kola. Ngenda kogela ko nao. Na ye ayagado kumanyi visinga ko. Evi tukwata ko. Bangafi tusangiba wakiso. Kuchizimbe ukuliseti na le bank. Bank elimaso tutuli mabiga. Tubayo okuva Monday paka Friday. Esawa satu pake esawa kumi nimi. Nga jetuli. Agado tuku yako kunamba ye simu. Yeno wano. Funapeni owandike enamba yafe. Enamba yafe eri 0, musanvu, munana, musanvu. Anamu musanvu. Kumi na tano. Anamu mukaga. Enamba ye simu. 0, musanvu, munana, musanvu. Anamu musanvu, kumi na tano, anamu mukaga. Oja kubo tufuna. Neku internet tukevele koje tuli. Kuwebsite yafe, www.bangafi.com. Website yafe ni www.bangafi.com. Tuandikile obako buwandika ku email yafe. Email yafe ni admin@bangafi.com. Uja kusaka kebitu kwa atako. Ku Facebook, teka mu Bangafi Company, Uganda Limited. Na ku YouTube, tukeveleko. YouTube channel ya fe, eli, Bangafi Company, Uganda Limited. Seri zizenzi zenkola, yola zenzi janga nkola. Ugenda zisanga ku YouTube channel ya fe. Atasa wete kungovela, kevela ku YouTube, Bangafi Company, Uganda Limited. Na ku Facebook, serizi zangezenzi jenkola,
teka mubanga fikapa ni Uganda Limited oyongelo kugoberera naye mbategeza obwavu mpologoma bweterwa nakayo kulya n'okuwangaira mu mbeera y'obuddu eyokozesebwa nga toyina nteekateeka ogenda kufiira mu buddu ogenda kadiira mu bwavu n'abaana bo tebalina kyebajja kubakusikira kubanga omulimu tebagusikira wabula basikira assets ezitekeddwatekeddwa mukama bawo omukisa.